lya Katonda kiwandiike. Teeka lya Katonda buli ayagala ebirungi ebyensi. Ekisumuluzo kugonda. Ekyokubiri kuwulira. Bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi ebyensi. Teri mwana atawulira muzadde we gwayagaliza busika. Obedience and willingness, the two are the keys to eating the good fruits of the earth. If you are willing and obedient. Isaiah chapter 1 verse 19. Naye bwe munaagondanga ne muwulira. Ekigambo okuwulira kigaze. Waliwo abawulira naye nga tebawulidde. Omwana omuwulize y'oyo akola kye boogedde. So si alina amatu n'abiwulira ne n'asigala ng'atudde awo. Okuwulira kigambo kinene. Okuwulira tukukakasa okoze action. We tumanyira nti owulidde. Mwana wange leeta flask eyo. Kale maama n'osigala w'otudde. Owulidde n'okwanukula n'oyanukula. Naye towulira. Era bw'olabanga omuzadde nga naye n'omwana tawulira tolowoozanga nti kiggala. Empwitu bana muliyo. Empwitu tizigemagana na kigambo kya kibumba. Empwitu tidikola maka. Empwitu tidikola mulimo. Toyinza kuba muganze wa boss ng'olina empwitu. Emputu tezikola. Naye ku bantu wandikola emputu. Naye ku Katonda emputu tekolera ddala. Ate Katonda tibamugamba toteeka kirimi mmanyo mbu pasita. Ate pasita yaŋŋaana. Ate nabbi yaŋŋaana. Manyi prophet yali agambye nti ajja kumala kukkiriza. Prophet si ye Katonda. Katonda si prophet. Bw'okakasanga nti Katonda yagambye jeemera abantu ogondere Katonda. Bw'ojeemeranga abantu n'ogondera Katonda teweesaliranga musango. Tetuli wano okuzimba nkolagana n'abantu nga tumenya eya Mukama. Kyekyasula kabaka Sawulo. Sawulo asalawo mu Samwiri ekisooka essula ey'e15 asalawo okuwuliriza abantu okusinga okugondera Katonda. Katonda n'ayita ewa mukwano gwe nabbi Samwiri n'amugamba nti waategedde mbadde mu ggulu eyo ne nejjusa. Nejjusizza okuddira akasajja kano akakopi nenkafuula kabaka. Omanyi nti kye nakatumye okukola si kye kaakoze era nkagobye. Kati Samwiri n'abuuza nti ntandikire wa okwogera ne Sawulo. N'agendayo n'abimubuulira. Katonda munyiivu. Yakugambye ebirala wakoze birako ye nabikoze byaŋŋambye. Naye ate ne wabawo n'eby'abantu bye baŋŋambye. Togeraageranya ebya Katonda n'eby'abantu. Ebya Katonda si bya lukiiko. Era nnyina amawulire amalungi nti Katonda buli gwana buuliranga n'awulira obulamu bwe bunaakyukanga.